Abasiraamu abamu naddala abavubuka beeyagala mu nsi eno ne beerabira nti obulamu bwe tubeeramu bwe businga obumpi. Amagezi gaffe gakisika nti bannange okweyagala kwa muntu mu nsi eno kuli ku nkomerero. Ne bw'ana ntambulira mu byengero ebyenkanawa, ebyengero ebisinga okubeera ebinene muganda wange bye tunoonya byebyengera by'enkomerero. Abasiraamu abasomesezza ng'asinziira ku nsomesa ya nnabbi nti abo abeeyibaalira ku nsi bakimanye nti dduniya kkomera ly'abakkiriza. Dduniya sijinul mu'min eno ensi gye mulaba baduwa Allah komera ayo fa abakkiriza wa jannati kafir atujja nayabo abajeemera Allah tabaraka wa taala. Teweewuunya kulaba muntu nga gw'osinza Allah ebbanga nga gw'otendereza Allah nga kusinga okubeera obulungi. Sheikh Mbogo yeekokkodde obugayavu obuli mu basiraamu ennaku zino naddala nga boogedde ku nsonga za Katonda. Asabye abasiraamu bakozese akaseera nga tebannalwala, nga Katonda tannabagonza ne bwe babeera bagagga nga tebannayavuwala, kubanga babeera bakyalina obusobozi okukola byonna awatali nkenyera. Wasihatika kabla sakalik n'obulamu bwo nga Allah tannakulwaza. Faayo nnyo okole buli kakunkulumbe w'emirimu nga Allah tannakulwaza kwandaba naga nti wainaaruka kabla fakrik. Faayo nnyo Allah wabakuwadde sente okole emirimu emirungi buli wakiraba nga Allah tannakwakuwaza. Asabye abasiraamu obuteewaayo okusanyusa abantu bonna mu nsi wabula bafe ku kusanyusa Allah n'okwongera okugatta enkolagana naye. Tusobola kusanyusa bantu bonna. Innaka la taqdir an taqwa an-nasa kulluhum. Njagala omanye gw'atudde wano abantu bonna mu nsi eno togenda kubasanyusa. Fa asli ma bainaka wa baina Allah. Nkukubiriza longoosa wakati wo ne Allah. Asabye abasiraamu okukuuma obwesigwa okusosowaza abo ababeera babaagala awatali bukwakkulizo n'okwewala obukumpanya n'obwenzi. Omuntu n'akwagala nga talina kyakwagalako n'okakasa, wallahi hafidhu alaihi mukuumi. Mukoleki? Babekawo abasajja abakazi n'akwagala nga talina kw'olina n'ofuna n'ogoba. Teri muntu agatta bintu bisatu okugyako Allah mukulu waabwe. Ekisooka asabu okudiibuuda abavubuka nga mudiibuuda. Nawe teetagisizza ku spending no spending. Ajja wagendereze karakita z'abagagga tebaspending. Ajja wagendereze ababayi wa ssente be mulaba mu mabaala be basinga obwavu. Ekyokubiri azina omwezi. Kati abakazi bali munaana yonna mutwalo nakubida ayagala ebi ayagala esatu. Wiiki egenda okugwako ng'ospendinze emitwalo ataano. Kiringa kujjukulira osasulwali. Azina omwezi. Teri muntu ayitiriza bwentu asigaza ssente mu ngama. Ekisembayo alkhiyana okukumpanya obuki kino kyogera baddu ba Allah muzeeyo essente z'abantu ababanja. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukkulumu. Allahu akbar.